Uganda, Byogere. Eri omuntu afubutuka obufubutusi from nowhere. Okunoonya okutuukako. Baina yita mu bantu nga bameka. Abantu nga bina. Wanji? Tera olaye. International. Wona wona mana. Obo ino okunoonya n'abantu nga bisatu okuntuukako otya ttaano. Wow. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Okay, oligomu kutugwa Uganda Byogere, radio sinzira okubatenga otuuliriza, otugoberera, bwe bali nyoba lidala Seruganda, abali mu nseze njawu baganda bange, abatuuliriza, abakwata obutambi buno ne babushyalingira abalala, mwe bali nyoba bali lidala, mami Robina, UK, mami wakayo wisdom, bwe bali nyoba dakwatenga otulaba, no mulimo gwokola gwa tendo nyo tugusima, nabala mwena, abajja mu inbox. Abaita kumukutu kulaini yeji na bawa ya noti musamunana mukaga satu musamu kumi noti mukaga nambi na jitera o gwa ina business yenja ulungagilo kwa tenga onega tako mukulanga tulange fena nambi na jikutira usu kwa tengo itako either inzo whatsapp inga banu kwa direct insu kwa tatoge ziganya mungeri ya mobi indi lanzeka kalam the answer. Nako walero tugenda kubata atogera ku tuine mboze tugenda kubata atugoberera egenda kwera mpamvu dala mboze na jikunganyiriza mu kibuga ekimu kitundu ekimu ekimu kibuga Kampala nga mulimu abamu kwabo abavubuka in fact sina abavubuka kwanga bo basembere de basajja bakulu abakulira obubinja bwinbizi obubinja obubuze misango wabukaza misango mu kibuga Kampala mugwanga lyo nokutalize wamu abami bano nina bwe nabasanga erembozi yaffe yatambula bulungi bano bawulira be bakulira abaana babeera ku makubo abanyakula amasimu abo abaana abo ababba abantu mu mayumba agenjawulo mu ngeri yamwobeda bwe bulomanya nti bano bazi ba misango balina ababakulira is like a full government gye bali eyo wansi gye babeera kubanga onaabanga ogoberera emboozi eno ojja kubate ngaoyongera okubate ng'otegeera engeri gye bakwasaganyamu ebintu byabwe engeri gye bejjanjabamu engeri gye bava mu makomera ensevinga yaabwe engeri gye bekubaganyizaamu n'ebirowoozo engeri gye beweŋŋanya amagezi engeri gye beteekesaamu empisa mu ngeri emu oba endala emboozi yaabwe yali mpanvu abaami bano amannya gaabwe tetugera kwata tugatuukiriza naye omu bamuyita jjajja munyiivu omulatu bamukazi ako lya mutabani munyiivu then nomulani tubakazi ako erya bazzukulu banyiivu saako n'omukominisiti be bali mu mboozi eno mpanvu ddala naye ogenda kukwate ng'ogiwa obudde so kukwate ng'ekuwako ekifaananyi ky'enjawulo kirina okukwate nga kibeera mu kwebeerera mu ngeri omuwebe nakyo ekisinga obukulu otegeera n'omanya nti bano bagayi bakozesa obukodyo bwe butide bwe buti okukwate ng'abantu walako ekyange neebereddemu ntya nakiwulirako kakalamu ng'akireese ne kisobola okukwate nga kibeera nga bwe kirina okukwata kino weebereramu mu ngeri omuwebe okusobola okukwate ng'obeera n'ekyo ekintu ng'okirina kuba ng'oba okitobedde okukwate ng'okifuna agamba atya Cash Madam SN Powers Cash Madam Johannesburg mu South Africa weebali nyo badala kukwate nga awe otulimu tulaba mu ngeri ya mobe endala ne banna bali mu South Africa bonna be bali nyo bali eddala muzikirize twegatte ku mboozi eno direct nako olwaleero tufune mu kye tufunye oli ku lubogola simbe mpologoma eno gye eddembe najo sinzira okubate nga otuwuliriza mboozi ya mukafunda gye tulimu inside the situation room kaseera kakunoonyereza tandika nsaba gobererya nsonga sakuno kuwa mboozi esali za bulijjo sebo nyabu atumbudde mpologoma eno gye eddembe dina emboozi gye nkusikuulidde era gye ngenda okubate nga nkuwa eri abantu b'ensisinkanyi bwe tugenda okwata twogerezeganyamu ekifo we tuli togenda kitegeera amannya gaabwe togenda gategeera n'eddoboozi tuyinza olikyusaamuko ogezaako okwate nga tujja ekifaananyi babeere free nga batunyumiriza emboozi eno mukyo kibeera erikuteerawo omwaganya osobola okwate ng'owuliriza omuwulirize w'empologoma y'eddembe okumanya saako n'okubate nga bakiyita kwebereramu mu ngeri emwobenda ne kikusigalamu nga ggwe ekirano kisigala nga kirese nga bwe kirina okwate nga kibeera nze kakalamu de ansa nina abantu be tugenda okwogerezeganyamuko nabo abantu bano be bamu ku abo tuli safe be bamu ku abo abantu abakulira obubinja obw'abaana mukyo kye tugenda okusikayo emboozi nti twagala kubate nga tumanya abantu bano abaana bano babakkiririzaamu batya omwana avaayo atya eri najja nasisinkana omuntu nga yamukulira n'enkeera nadda namusanga ayina ekintu kyakoze n'akisirikira n'enkeera nadda era n'asobola okukwate ng'amuwuliriramu mu ngeri emu oba endala abaffe mirundi emeka gye basibiddwako era mirundi emeka gye bavuddeyo mu bulamu bwabwe era kiki bayinza okukwate nga boogera ku mboozi yo n'okutwalisa ewamu ntandikirewa kakati kiringa era woolaba nze okitegeera wabula
ove waka nge wake yo bakulaga nti ne wobero lese kintu bachi bakulaga toyina kubana kintu we kitibi ntu bya bantu bakulo kitegera ngati bakisima aha chegundo okola nenga atola abali abalino bulamu obwo bulegeza okitegera eh olina abanga alegeza bulegeza nogamba banange nze nange ndiregeza muddi okitegera kati bwotuuka eno nogamba naye kakati ono omusajja alegeza wabakyali wange ogenda okulaba kugamba omusipi tosiba nyate okitegera songa ate waka bagamba ki eno banabana tubawe eddembe omugamba yambala mu mugalubindi totya nalabanga yajirabye ku TV ajakoma ajiraba ne tata we awamugamba ku galubindi amugamba tuli bavu atoto ngate yalaba abalina sente naye wagamba tata wenze sente sente nazifunye kuba omwana akula birowoozo sinziro muzimbi otya sente nno kino tukikola mbu kibi fe omuntu ajjanga aine ennaku ye geto kibanga ono gamba nti somero lyabo bonna abagala okubeera nga balegeza okitegeera so gweni naye ajeye ekifaananyi ekituufu eky'abantu bakutteko era baabaana ebibinja byabo abaana wali olina ekibinja kye wali okuliddeko bingi wao bingi watandika otya era watandika na kibiina kibinja ki abaana bano baba ne ssente kati ffe ababakulira nga tulina obuvunaanyizibwa kyovola batwatandika n'ebyo ebigambo nti beeramu olwo nga mbalekawo ku street nze mbeeremu eno nga nvaawo ebigambo tebindi ate kati topowa nkomawo wano ku makya nga baleese ebijuguli ne mbagamba dogo wakoze bulungi topowa bibasanyusa kubanga nze ki obanga boss si boosi bino tebiri munyo boosi wabula olina okuba ng'obawa ku magezi bazadde baabwe ge batabawa kuba muzadde otayinza kuwa magezi nti kale genda obbe naye weewale nnyo ekkomera kuba akakodyo k'omubbi buteeyisaamu okitegeera kati agenda olaba ate ng'oli bulijjo abalaga kweyisaamu ate nonze mbalaga awe kaba kakadde nze nnina obbanaoandisa obulungi nga bw'oyogera ekigambo nga tukinyonyokeka mangu okweyisaamu n'okwerabisa kwegamba omuntu n'obamu neetaana ate ne gikuba cyuti okitegeera kyentegeeza kati kwegamba n'obeeraawo n'ogenda okunaaba kati kale kiringangawo nogabana abaana abakuba ensobo oba abategula akulaba ng'ogenze n'onaaba ate jjukira gweoba weemulisizza nti kati togaddewo olw'okuba waguzeeyo wuufu empya ate olinamu ne plasima okitegeera jiini ziri ezakabi obeera awo olaga nti ate shawa yo eri eri kati abaana bano baba fasta kibabeeramu nti ye gye yava byebintu by'aba yeegomba kiva ku kwegomba ate sijja gambo muzimu okubba si muzimu ate si group influence oli ajja ayina kizibu kye mu ghetto nti bannange nenjagala simaati n'omulaga nti ate oyina kgendako noono okitegeera ttaano mukiberemu wali eri neteekaange kati nze nenkitegeera nti kati bakikoze era kyekyo mu luganda olutuufu ababbi ebika by'ababbi biri ebi ugwe abeera nabo gwe gwewayise ebboosi noono omubbi agula byebabbye noono omubbi yennyini kati gwe muyite eddoogo baba baddoogo baffe gwe toti ayinza n'obba musajja mukulu ng'ono naye nga nze eddoogo wange okitegeera kuba ye sente nnyingi zimulema okuba nazo ng'ayina sooka n'alaba ate jowajewe oba kalimagezi we namubuuza kati ku zino sente kiri kitya abaana tubazizzaayo okusoma mu bikonde mu ki naye nga era tubawa ku magezi nti kati gwe okuze okulaga bazeeyi bo nti toli muyaye kuba obuyaye sikiwambu nno kulya mmere mbono kanyama alya kawunga kokka obuyaye buli omu muyaye naawe oli muyaye gwe otutuuseeko oti gwe tokiraba ali ku mpologoma y'eddembe webanye baddala kuba tenga otuwuliriza sibayaba lunaggwa luno naye katwesabire sebo nkozeseza obukodyo nga namawulire walina okubeera ng'abeera naddala investigative journalist bw'abeera ate namwe ne muneesiga bwe mba nnyonnyodde ne tuyita mu kino ne kiri era nzikiriza nti buli kimu kyebunaŋŋamba kijja sigala endagaano gye tukkaanyiza nammwe kijja kukwatira kisigala nga bwe kirina okukwate nga kibeera kubanga amawulire gatugamba okuprotectinga source mu ngeri omu oba endala mbadde nyala tugendeko okwo ku mwaka kiguwatandika okulyetinga ekibinja era kyalimu abantu bameka
Era kya singa koleranga mu bitundu ki? Obuyaye bw'ebibinja butandise mu 12 2000. Enkumi bbiri. Byaddala. Awo ensi ekyuseemu nnyo gwe tolaba. Mukyasa ekyekumi bbiri. Awo wennyini. Wow. Nze natandika ekibinja nga tukyali ku ssomero. Tunulira bwenti kulabanga omuvubuka omuto atasobola na kubeera ng'omuteebereza nti alina ekintu ekimwetoloddeko emabega. Just nga kati bino eby'ekiyaayi tebiringanga nti nabyo babisoma era tubibasomesa ne tukulanga kati gwe obbye ssente ezimala okubanga osobola okwambala esuuti si kutulabisa kwambala suuti nga tonnatuuka levo ya kwambala suuti bakazeeyi baba bajja kukola ki? Kiringanga gwogambye nti ebintu bino wabisoma nabo babisoma olaba nti okozesezza obukujjukujju kati kubamu akafaananyi nga nze nzize kubba eyo simu yo. Jukira nsi wano kati nkubamu bukubi kafaana kati nze ate nsingawo ku kiri gwe kye wasoma kuba nze nteekamu ne ku mutima kubanga naawe ogutaddemu naye nga ate ffe tukulaba ng'omuyaayi. Omaze kujjako masiki ne tuga ono musajja wa ku radio biki biki bannaye usitegera kati n'ekirala mpozi kye mmanya baye balina respect kubanga tosobola kuŋŋamba mbu nno wali osseeko kituufu abantu bafa ne incident re ate n'ekirala kino ekintu bakijje ku bayaaye mbu abayaayo baba kuba abantu obutayimbu oba biki abantu eki kye nagambye mu kusooka nti bajja n'ebintu byabwe n'endowooza zaabwe okuva ewaka. Nolabanga dogo yagenze ewaabwe ng'afunyemu ku buswazi ate yavuddeyo akubye kojja kati akatayimbwa. Ne ng'abadde ne ssente ze ate yakoze ki yagenzeyo kati kwegamba ebintu bino ne bibaamu ne drugs. Mulimu abafuuka drug addicted ne mubaamu ne bana abantu nga drugs tazisobola. Okitegeera ne baba bakambwe nnyo. Nga we nsobola okuzzaako ewoono omusajja okitegeera. Nenkulaga nti nno. Nze we nasoka okujja ku ghetto oba ku street ndowooza nali mu P7 mu P7 naye nasoma no nasoma n'okusoma siri just educated ndi informed naye kati ffe twagenda olaba nga bye twasoma mu office tosobola kukunyuka na mitwalo asatu buli kanaku ate ng'amagezi ogayina kisoboka kubanga abadaawa ba bangi nze nkubuulira kubanga lwaki nze oyinza okumpita oba bosi waabwe nze mbeera eno okufumba kiki ekiriwo kyobunga ngaoli simaati biki sibeerera bwerere simaati bakikiriza baddoogo okitegeera nti kati jjajja alina beera ki simaati kale ogenze n'ontwala naye nga tubadde tuzzeeyo ko eriwo ngamba nti watandika okubeera n'ekibinja ng'okyali mu ssomero. Abaana bano obagamba ki era kiva ku ky'okukkiririzaamu nti ono kati katandike era ne batandika okukkiririzaamu kale kwegamba ebikolwa byange nange wabalimba ki si kubalimba omuntu bagamba action speaks louder than words okitegeera okukola ekikolwa okusinga ekigambo so wakolanga ebikolwa yes kubanga kizibu omuntu okukkiririza muno mugaye nsobola okusamba abantu babiri kati byaddala nsobola okusamba abantu babiri omulundi gumu ne mbagamba kati gwe kujjako kwoli essimu noli mujjeeko biki biki tugende naye jjajjali gundi abikola okitegeera gundi abikola okitegeera bino ebintu si nti nno byaki abantu batukuzizza ng'era famire endala nti omwana alaba tivi oli nayagala katyuni ono nayagala kalati oli nayagala muziki okitegeera kati oli weesanga ye azannya firimu nze nakula negomba okuba nga nzannya firimu eza action abakulira ebibinja nze kyenakula njagala ate sesibaku oyo omwana gwe ndabamu buzibu kubanga nabyo birimu amateeka birimu rules bibinja bingi bisitajja kugamba naye ng'ate wano wenyini amateeka galina okubaawo kubanga mbuuza lwaki amateeka we galina okubeererawo kiriwo ekiti nti twerespectinga kakati oyo omulabye
oye teba mugamba bullshit kuba yete yasoma ateta yagala ba mugamba mbo wasoma agoba wasoma kati naye inawe yasoma eh bintu bino bilinga ono gamba exchange of goods yes gundo na ine chintu cha bei kubanga bimweche muito buyaye na yasibona siwe chiri wabula abantu bano tukiririza mu kugamba ebiba bikolwa byaffe. Abasinga balowooza abayaye basula ku street nedda era ogenda okulanga bakazeeyi bajjajja bavaawo ogenda okuwulira mbu kazeeyi gundi alina n'ettooto ebigambo bino birina meaning toto aba mwana wa kazeeyi dogo abeera ttano wa jjajja okitegeera kati mubamu ne bayanga maani nga yetazanyisa juguli kati ne badogo ste dogo ste bukale bambi babate tebalina buzibu ku sente buli kintu akikola okufuna sente okay watandika ne abantu bameka mu kibinja kyo nsobola okugamba nze natandika mbalaga ku sente za kanti kala wali ku kantini tusobola okwe kubamu matatu wanje twekubenga mu matatu asinga yaba abana zozo na nebanga mbolimba tosobolinze nemba kubanga matatu kati ngencho ino kujanga tuino kuba kuba matatu kubo ino kuba nange tukube bali abata bisobola okitegeera ogenda ngo kizimba neddera nawo tandika okunjagala kuba natandika okuwola nga ndi mu ssomero nkuwole 10 naye nga njagala mu bibiri wogana seti nga obimanyi ogana seti amafa wow aha kati ne bajjanga abantu bantya nga teera bampa respect olw'ebyo ebikolwa byenkola nti bya ddala ensobola okugamba nedda kiki njagala kino emitwalo 3 tusobola obeera wano gurupu kintu kinene ebitaaliwo mu kiri ekyasa kye nagambye 1999 okudda wansi ebya gurupu si byatandika kati mu kyasa ky'12 weebale nnyo era wali omu ku abo wenyumirizamu nti naye wali omu ku abo abaatandika ddala obya generation kale nze kyemmanyi oyinza obonda bawooti naye ng'ate ndi muntu mukulu ebiseera ebisinga tosobola beera n'okulira bano badogo babeera na busobi kibiki njeru biki ebikwanso mpiso zitunga emagirita ebyo bwe bityo nga ggwe kwegamba ate oli mwana nga bbo kye nagambye wabula engeri gy'oba gulumingamu oba gy'obazimbamu kubanga omwana omubbi tosobola mugaana kubba ng'ate okozesa bukodyo bw'abasirikale omubbi ffe nomugeto tukuleka nobba naffe ne tukutega nnyo otubbe tukulage nti singa ate ffe we tuba tukubonereza ate olwo bali abadongo singa bakwatako n'amanya okitegedde kati ng'era ezo ziba mbizi so abaana bakitegeera mangu okitegeera kyeki kye nagambye n'omugeto tukola ebikolwa nti ebitali byammwe mbu tukutikkidde osobola n'okujja leero enkya ne tukutikkira nga kwegamba nga gw'oba enkolayo gy'okolamu ebintu bya geto oba omanyi geto ne street biyina engeri gye byekwataganamu kiringa onoobeera nti nina eddiiro n'ekisenge katwalwo street ne geto okitegeera kati omwana ono ayinza okujja leero naye nga bambi bamuza ndowooza obulamu bwe bwa ku street nga tekimugaana kukola kyonna kubeerawo kuba abantu abamu toyinza kuŋŋamba emmotoka bayigira kuzaaba abamu bayigira kuzaaba naabwe mu ngeri endala ne si mu ngene eyo nsobola oggigula ku ggwe nga te sikuwadde ssente okitegeera kale kisinziira engeri gy'oba oyagadde njikuguleko kuba kati ggwe engeri gy'olabikamu oba tonyuma nnyo ate kuyisibwa bubi gwe newe nkugamba tekawadde essimu yo naawe tugenda kati ggwe bambi oli mukirabika wampola mpola
Kairo tegera bala vikabagala simu. Atuhuliriza kumpologome nwenji edembe mbozi yomu kafunda. It's an interesting story here. Jetugeza kuwate atufu mbola mbichitundu echimu mchibuga Kampala. Tuli mkugoberera. Aba mkua aba bakuyeti ngububinja. Elaba jebati okuwate nga abantu wano babakiririza. Bwe tuli sija kugambayo na ye gezako kupate ngo gobelira mpola mpola wali badeko ko disappointed yes, na abantu yes sebo abana bo kuyetinze yes sebo kyali ki olaba amakomera gano amakomera gano gatuletera okuba disappointed nechi ne badogo baffe oba ne batano baffe okitegeera kubanga eba kusiba ogenda okulaba nga bakwana obo buli kyobaddo olina gwe wateresezza bye wabbyo babye wakoze bintu byobi nga oganti bino omuntu nga oli mukomera bakwana obo basaanidde babeere nga bakubeereramu era kyekyovola bakati era waliwo ebibinja byabwe bingi okitegeera kuba kati beebeereramu ekitaaliwo luli kubanga nze olaba olugalo lwange tebanzaala weeba kyokyo ŋŋambye nabeerako disappointed olugalo ndabalu lulingo lwewe semu lulanga ganga balu tema olugalolo nalima nnyonze nze ndika yinja sebo walima kati nze nalima nnyo waliwo n'okubanga ebyo wabitukako kati nga gogenda kunsanga nnyo enjago banzijeko lya kasimu nga ne ntwala ku polisi era ne bantwala nkimanya amateeka kati ffe tusooka ne tubasinga okumanya amateeka kitegedde Ne musoka yo kugenda okola ko obuzibu gosoka yo kumanya amateeka wechito wechidi kati chovola baffe batwagala nnyo tubawa amagezi agate bazadde babege batabawa webale na chimbuza nabira anti disappointed eri abantu oba badogo bange oba bachali bange bachalibo obo ina kikumi mukuoba oli mu buzibu bwa komera bwawufuna obuzibu bw'okuba nti oli muddwaliro bajja bonna Mukomera kizibu kubanga eno mugeto jetuva batusomesa embizi emmese mwana buli kimu ne tukitegeera baba batyayo nga nabo balowooza bayinza bakwatira yo kiri kiri kibanga ebanakugamba omuganda baliira ku lujjuliro gwe walolabye yo mu medica akolagana ne terrorist so kati mwe mutu mwitwala so kati naye n'ekyo kira ekyo nalyo teeka byaddala wetwogerera mu kaseera kano eryakuwuliriza olina ennamba y'abantu bameka b'okulembera tebabalwa kuba buli lunaku bo balinga tebabalwa buli lunaku beezaalamu abayaaya abalala okitegedde kyovola bakati tulina gwe by'oyita ebibinja nti mwana bameni bali bafunye jjooni bambi eddogo mbubagalayo bukadde bubiri ebibinja ne bikikola ne muddogo n'avaayo kuba ewaabwe tebakisobola tebakimuwagira naye ebiseera ebisinga bino ebintu twabisangawo abasezi obubbi okulya abantu tulya mu njawulo yaani buli omu alya mu ngeri ye nze siriisangalo naye nga nakula nina nkimanya omuntu olina liisangalo okuva ku ddiini yange ey'obusiraamu n'eggwanga lyange oba kalica yange ey'abaganda n'olwokuba ffe bwe batusiba eri tusoma ebirala bibaina omukwatamu bukwasi kati engalo zange sizeesiga obusungu bw'ofuna eri mu yunivasite bw'okomawo mu geti oba ku sitriiti banno babuusaako okitegeera kyovalaba ebintu binene ebintu tebiri nti nno baakikola wati wabula ojja bakukola okusinziira kyoyagala kuba woba tonywanjaga naffe tetugenda kuadivisinga kunywanjaga we tukulaba nti kati tokyasaanira kunywa mwenge tukugamba era kitukakatako ngamwe ababakulira kati kitegeeza abayaayi oba obuyaayi bantu jasi baba babubezi bagezi nze wendowooza kale tubuuzeko ku jjajja wange wuuyo ono jjajja yomuku abakulira nkuvuddeko abatuwulirizaokulitayalinga kubanga ffeno tulitayalinga naye tulaba omukulembeze w'eggwanga nga bagamba nti akati emyaka egibeerawo egiti batono abakulembeze b'eggwanga ate bo bazibu nnyo ffe tuli bangu nnyo mwemwangu okuwummula abakulembeze kubanga okifunamu mangu n'okola ki era n'omala n'okola ki si nti nno bintu byakubeerawo okukaka wabuleera naawe oba wakikolerera
kakunye nyelimu ila ngeda kudira ngatumaliriza ilia tuuliriza nkugame ntinile chifo chendimu tuli mogeza kwa kwata tusikaye mbozi uwanzile kwa walieri kanzile wanuweni umanyi wenaba denzi jia waleno nasose tula uotu dene wanga manti deno yeah. E chifo chote chichitu uwa mana anti elana yenga wachimanyi mana jae wakule vintu nga te wabira uko eri jajomu manyi Tewa vila huku eri jia, vintu yonawa abikoze, nga abigezeza. So, mkoze nsobi okutula mfu. Iyo, chitegira mana. Mbude o mangu. Ize mana, iranze nchitute ize mana. Nayenga chimana. Wachimana, abasajia. Temuba gamba kwa mana, newama nyanti no geto. Geto mana ya bantu ataba gezi tano. True. Ezitegeera era abaana baveeyo eluusi namu bakomera byabwe ne bajja eno tubabeereremu ekitegeera ajja nakunkona atya era ngeera agamba nga yanga we yagambyemu awe nti abaana bajja balina bye baagala ate nga ttaano bamaama baabwe bataata baabwe bamaama baani tebababeereramu tebababadde pana de pana ozikwata pana Te baba depa na mana. Te baba wayo kantu. Pana yo si. Lwaki to mudepa na ko era kati byokweyagaliza. Nga yetulaba abasajja mana mu karantini batu wangae akawunga n'ebijanjalo nga tebijja tuli mu ghetto ttaano. Eshegera. Kati ebyo byonera byokweyagaliza mu bazala abaana. Tebaba belira mukati fe mugeto wetu babelira mumbu atemana geto yeyo group naye nga mana kawani esegera wanulavu gamambu no wabana okubera kubala atilistika babere mugote keno wansita tubabelira munno kino omaze emyaka asinga ne government Katukuziza. Mbabirira mubana banje abakuza atenga nabamwe. Tukudomfananira bubi. Gobo mbalabala mu sente mekova wansira bo musinika. Tunulira mani. Ubiye chipale. Anyway. Nienda kuita nange jaji. Kubanga respect abantu je bakuwa wanene. Miaka emeka. Emyaka sola na jigamba 5. Ebanga mu 7 lyabaddeko. Nafeli yetu baddeko gwe muzeyi yatutonkanye mirembe gy'aba tata baffe ne tusalawo tubeere mu ki mu ghetto kubanze kazeyi wange yagenda mu maje ga muzeyi okitegeera gye bamukubira bullet samula abaana akogwa okimanya ekyo kubeerawo nga oliwo weka mu nsi bonna nze siina ghetto ye maama ye taata okitegedde era abo bayanga we bajja beba Bava eri mu bagagga ne bajja ne batubeerera mu eno downtown. Oba bajjeyo mu magezi kuba tusobola bawa akiri nti kazeyi takudepa na majja geno omukwate mu kkoboti. Naffe tunyirire mu kko 5. N'enkwate tugigayeemu baki. Tegeera. Omanyi kyembadde njagala osooka okunoonya nti nga bwenzize. Nga ze mumanyi ekyange nti nze kujjamu kufuna ku story yanjye awo lungi twalira abantu bategeere omwana ono ajja toweralikiramu kuno ganti ayinza okubaamu mbega nga ajja n'abasirikale oba n'abakiifu obwesiga otya okumutusooka muli akawaani ne tumanya ali kwalaali tusooka muli akawaani era muteekako surveillance nti omusajja ono ali alaali kyali waffe mubeera ku kideeno Namubeerako ku gadi ddala mwana wa lupa atagenze ku buli obubizzi bunjoli amaana Kategeera muteekako nga tamanyi nasooka kulinnya akagere mpola n'agenda azikwatira ddala yagenze ekazo n'aggulawo naye baamuyombesezza biki omwana wa wali tumuwa obubuddamu 5 Mfunye ekifaananyi nti mumuteekako omuntu n'amugoberera ne mulabira ddala nti yabagambye abeeraawo si 5 wa bubizi esegeera
kuba e tano wabubizi tano kari kwa se sempima kumpeo anti sempima mano sempima kwa za mera pima pima ee utengela katimana hivyo tetu ya gala ate kujana wabubizi street za fembo ate kuhonyi sawo na vichikulabi sa atenga muna we unye no wabubizi muna kukubwa kubwa mumagezi nga buje kochi ebyambalo ne badogo bayaye gocho badochi manyi mbuno no obizi obumu obumu butuletere ebisawo ebyenjaga bichine rembo mubere mutano mana nze sina bichi no kasinga wetuli waneno bo lyao ngisawo chize pu naga mana tano obo inayo kachebiri kampe nze mana naye ngene ntereze wange ekitegeze ino je bakwata nti basanze njage eno weti neno bajitute ku police bocha kawani tano nabajileta bajileta babituletiranga tano ne babitukubaka noga mana munyumemo obadeje jaja yajo ireje duchongamye chitirimo tutula ba maulirenga batugamba nti police eyegonde bweti ekute enjaga ebaderi miru eno era basaze we batini we bati egenze ku police ne twebuza eragawa ako kabobi kawani edda Eda ne tujikuba ate obaddeki. Oya wakasi kidogo sawa. Mana naye ndi bubi mana abaye wakate bali fit. Kisiriye wakati ya. Kanyinyonyolewo bulungi. Bana we basajja abajja mu ghetto. Ne batandiko tugobolwa sente ze tutundira mu njagane ze tuba twefunide yo batwe bidde ebintu bya faba nga tebiliko balondola. Kuba kikya butonda mbabbi babera babbi abasoma babera kitegeera. Newe bama lo kutegera anti no bano bafuna sente munjaga baba ne sente batandiko kola kinefe twasalawo nga muwe tuba akabinja tusobolo wakanye chutogera ne ba osine tumugamba na yali ete sente tumusubulize njago balete nga njaga fe tujimutundire nga tajja anti atatu sabaza fenga tusabazize za abantu twadde mwana Era osiba abagezi bakimanya olugiri erimba dongo. Iso musiba biri ensi yonna kati bagiteekawa. Era gikomyawo n'amanya oliddogo yayogera amazimanze kubanga sigenda bawa sente zengu nsubudde njaga tewaliwe bagigaba. Ani agigaba? Tewali. Kituufu ddala kyoyogedde. Kakati sebo ffe tubagamba. Temugenda tujja wano oba mutukuba masasi mutukuwe mba mwagala sente zanjaga mujijenge eri mu bigundi byamwe mujirete tujibatundire. Akasede mukatwali. Ozirie nga mana nawe zikoleredde nesi kujate kunjiri bya bichi toina kondete de chivera wali eri kya masada na lizira atojo nefumbira ko tano. Yaja mu kibuga Kampala itubanga tubala nga mwokoledde era mwobadde ebbanga lera tugambye nti tegiba myaka 38 kati President Museveni bwekyajja emyaka egyo tubanga tugibaze percentage eri etya y'abantu y'ebibinja by'okreatives mu kibuga Kampala ku 10 mana gwe kati nno weefumba weefumbi gwe mbu kati ogamba mbu Kampala gamba ensi yonna abaana mbayina Sayirandi abaana mbayina mu America abaana mbayina Vietnam abana South Africa ngamba Kampala obadde kitano tubera yenonge ize kulya buli wabaye abatajjukira n'ogamba ekyo ekyo mana kimu ne kimuti abana kiraba kya mazima na kuba omuntu wa mazita nogwe gakuwonyirira nobera n'emirembe kati bebonno tano babituke onebera bira nayenga manya nti Uganda yonna Abana bangi tano betukozize olane kasabo yandi tuadde none ku majja tano kubanga tubeza wa abana ne olusi abamu ne bajjanga babaya nyone tubagamba agwa te obukambwe bungi nnyo muti aba bamukubidde wali awo buyinja tewalabye kakkanamu segera Naye gwe badde eyo ate ne beefumba ate ghetto zetu ino yiri byatembo ate ebiki ate babuchamani bali abeeri abagagga batabimanyi tebakulidde na mugundi nno maana weewuunye nde gwomanyi wali okuliddeko mu bad life nga gwe weebeezaawo toyinawe wasoma toyinawe kuba Museveni yakuba bomu ebibiina byaffe byonna n'abiyiwa
abazadde baffe ne bagamba katuyingire maana ne baba kubire ebizo katebakoma ona ese obajja kumpewo alanga trillion tan tatuwadde nako maana abasajja bamulekwa abangi ttaano abakaaba gete yonna trillion tan maana era bu TV abato babundetira TV yetu ino jimubire nene nga yajaja nga koka filitu eya akamutano mu karantini makati abaniga bange njala yabalumanga yabaluma nnyoe nena uli asomeze ya ze trillion tan nakakuba wansi nenkabya ta ngowiro busungu erenkera abato ne bakira ka batejaja chichimana ne baleta wakalala naye nga busungu na mugaka te muda munno ku settingira trillion wa mwetani muteka at least mundetere chi mundetere oba flash oba bichie mana ebiserebe yali aberanga ko kumpewo nga buli kasera aberako chakutegera nanyiga era abato bwe najase ne bandetira na flash nga obudde bwa trillion tan nga nteka mochi flash nerabira film walabirawo ngetuse abato maana bambereddemu maana lwakubanga bintu byabatamanyi lwaki maana at least olaba abaana nno babeerayo ne mugeto nga balina ebitone kuba abaana nze nina abayimbi nina babondya bali abakuba enkambwe nina abakalati nina bakiye buli talenti gwe gyomanyi babola bikye naye ttaano talina buddo oyo maana kasaba gamba mbwe kati eno nsako yabageto maani ate ng'oluusi be bamubeeza nawo kukakkanya bana ababaaya kakkanamu ttaano singa bageto master tebaaliwo ttaano olowooza singa n'essimu eno tebajindetedde nadda kimanyi naye naye kukakkanya gamba kulu maana tulina bye twogerako naye ttaano geto lulinga naye maana olaba naye naffe olaba naffe ab'omugeto maana naffe ab'omugeto maana batufuula abantu maana tutegeera tutegeera ttaano ate tubeezaawo abantu ne tubakuulinza tulinga basawo ate nga maana tolina wojjaggoba maana mwana mbwe agende ku bbala bamukubireyo obuyinja obuyinja kozige masasi obuyinja mob justice abantu bakuba amayinja naye empeke ge masasi obuyinja ye mob justice uyo yes kati wetuba tetumubeereddemu ngaffe kukomawo ngera banne olumu bambi bataano baffe tubaziikira ng'ewaabwe bambi balaga baali bamwerabira naye nga gwe musaayi ewaabwe kubijja kubanga tewaliwo ava waggulu n'agwa ku nsi okugjako nze nakulira ku mwezi ekiro sifuna tulo ate nkuze ndya byetaano kyovaolaba nkula nzira buto byebizike diro wasemba ogendako budduuka noweegulyayo ekintu ku sente zo nga ttaano nze ndabira ddala olaba maana ensi yonna nze ndaba yabayaaye nagenda ndabe kano akasaati tolaba akako kano kaali kankolera olwabuno obusajja obuliko obukubaye nagenda nenkalamuzaako banga sente neŋŋamba ekitegeeza ensi yonna yababbi bakakugamba mmeka bangamba emitwalo simanye 3.4 neŋŋamba ensi yonna yababanda ttaano bwenadda yewaka omuyaye yabundeeteranga 8 nga ŋŋamba jajja maana nkubyayo bukubyayo widi nze mbeewo neŋŋaka kakiki ekyadde kinsumbuyire site ogwo gwali omwaka gwomumwaka ogendaujukenakulogera muduuka mumwaka okuva wenayingira geto nze simanyi byamaduuka naye ne simu simanyi bitaaki byammwe bino abaana baŋŋamba bugambye ate eyo yeeriko kazeeyi
chinku muyeriko vera mutano oba ya pesi yeriko ekubere mu kitegede kati mana kale obulamu bwa geto bulungi lwa kuwa embizi mana zina mwenoma bezira yango vimbye oku butu bichie wefumise butu wefumise obolusi onyumye mu ku masuti ye bana yateba zikwambula kubajukira ne musaba yenyini taba naye bakukwata ne bakwambula ah kale nga kawunyemu teni yose olaba naye kasoro kuonyira ngo okola ku TV ta nola anga bakubye migere liwansi gumwe bili bakwalaganya bubinyo nene juice je basuza story bubinyo eh so nafe wakaze ikalo kawunyamu ne bakuba no ugendo kulaba ebutu yonga ataka bizike kajinyomye noga naye tano but mpulira ekintu mpulira story yenjawulo je mpulira mukasera kanu ebutu yo ya yenga tu mbonga mananga oba wefumise bulungi nga akati atoloza chi bila mutano teriyo byagenda maduka oyo musajja jajja nga wono bane jajja okati tano gweto ina jajja mulina oyinza muwachi jajjao buli kimu kyendo kati feno mugeto tukula na bajajja si batata batata baba bano bakavimbo vimbo besito kitegeera kakati atenze chemanyi ekisinga feno mugeto tuina wanulavu tweyagaliza sente zo weziba zizo ziba zizo niwo bobu kade bobu babu bo yes ni chamaliza ni jajja nzije bwenti nayo ni kati obano bo na tebogera tebakirizibwa bachali bana bato bano bana batagenda kugamba bicho kujjako kugamba mbukati mwana ne simu yo nje gombi bino ebintu abitaddemu respect kalita demo respect soko ewe jajja jajjo gabyo ebanna sala na miumbe etano mugeta abo bave ko bayanga okay atuliriza sako na tugoberera tuina interesting story mukasera kano kugamye tuina we tuli nesi tetujja kunyumiza abatukubulira wawe tuli n'abantu betuli nabo necho bomaya tuli mu kibuga Kampala tujja yo kembos eyenjawulo eri abantu abenjawulo jajja mumi akajyo oyinza okujukira emino gyosibiddwa era nsonga ki ebyo bimana bive ko tano biba binkwasane nako emirundi gye gyosibwa mu ghetto gisinga emirundi ndoza gyosanyuka mu ghetto nkotidde tano mwe muli na mirembe eyo muli mirembe tebabafunga nako tano emyaka gye maze ndoza mu ghetto ndoza buli mwaka obaba balina okusibayo ng'emirundi nga gijyo tosobola na gimanya atalabika atuma obutumi kawunyanga ghetto yona yajudde obubizi no obadde kajunikanga nga wenkugambye ghetto yona nejjula obubizi ne babajjayo ne mu mpuku gye mwekweso badde kakati ebyokusibwa maana abyo biveeko ttaano manya nti buli mwaka oba osibwayo emirundi nga asatu ana sekera ekikusibya sigwe yagenzeeyo wabula abaanaluusi abaana oluusi n'okumanya obumanya mbwe obuyaye bubeera wali eri nabo bwe bambala jjukira baba bayala tebaba muyadde n'akaswazi maana babayala nga okibuliranga n'ebibuutu byayabika kati baba bagamba katuyitireko mu ghetto maana ne bajja ne bakusanga ng'onyumye ebuutu yo ne bakuyiribya n'ogwa mu bitoomi oluusi biki ne bakaba ne bagitwala obusimusimu kati bwe buwandagala ate ne baghetto konkwalate bafuna ky'obusungu esimu yange maana kwembadde ndi njakira n'akakola ate bagitutte naye anyiigamu n'agenda bbala gifuna ogula endala obanga ojjukira bwoti katonda yakugjayo ovaayo ki okukola ki emida majja maana ngaera webagamba mbu abaana bayiga tebeebaka
abato babira ate banyivu nyo ate abasajja ke batamanya abasirwe bwe basibajja ja obunyivu babungi nyinza n'okuddanga ate misango mingi ate kuba abadde security taliwo tebakwegezanga muko kuwamba koko abaana ate ng'otyatta ogenda okubayo gy'ovudde nga lwero osobola n'okuntuukako osobola nakuntuukirira ttaano mpamba otya kuba wabeerawo ngerawo olaba Museveni agenzeeko kebweru ogenda n'ogenda koko mu maserengeta n'ogenda okuntuukirira kati ani bw'olekawo era wabeerawo addirira nga olaba Museveni aleka wani waba afulumibwa okitegedde naffe nno tulina sebe wabaawo ebyobulamu wabaawo ebyensimbi akola ku bya ssente wabaawo bulikonkweyo oyina gwe jajja toli ku bya pulezidenti oyina gwe jajja deni waliwo ebyobulamu nga yeye ategeera buli omu afunye obuzibu wabeerawo ebyamakomera waliwo kyali waffe afunye obuzibu wabeerawo ebyenfumba bamama bageto konkwala bonna nebamu babangamu nga ye afunira abantu katono nnyo tubadde tukyali awo esegeera kati tugendera ku mutendera maana era omulimu n'amateeka koko mugundi y'okulonda okwo kubeera kutya kwa kusimba mugongo oba osinziira ku busobozi bwoyo omuntu n'ogaa nti ono katumwe kino era kale olaba tutunuulira ku ntegeera yo neeyisaayo weeyisa otya mu banno gyasobola okukuŋŋaanya amajja g'abasajja nga waliwo gwe batadde emida ojasobola otuusaayo obuki si ate ate ddikuŋŋaanya jja ate neweefumba n'ogenda olirya era akakiiko wabaayo difensi ajja okukunoonya wabaayo difensi agenda okukunoonya nga owunyisiza geto esegeera kati tuba n'obukiiko difensi webamutuukirako nti kitegeeza mubandagundi yeefumbye bwati ne bwati nga bakunoonya ttaano ng'onyumya eri omuntu afubutuuka obufubutusi from nowhere okunoonya okutuukako balina yita mu bantu nga bameka abantu nga bina wangi tera olaa international wonna wonna maana oba olina okunoonya n'abantu nga bisatu kuntuukako otya ttaano gwe totuuyanye nyindoera nkulaba ennyindo yenna ekutuuyana ttaano beeramu mano njagala soka otubuulire kooko naye neesiimye ekisookera ddala okuba ate nga mumpadde omwaganya okwogerako nammwe ate ne mujjayo ekifaananyi ekyenjawulo abantu kyebabamanyiddeko eri omuwuliriza w'empologoma y'eddembe mu kaseera kano nina wendi abantu b'endimu ensi beetwalanga ab'obulabe naye ate kineewunyisa twogera ebintu eby'enjawulo tuli mu bulamu bwaffe obw'eddembe tetulabayo kintu kyonna kiyinza kuba takitataganya era nzikiriza nti wenaaviira wano emboozi ero jajjiwulira ng'era nvuddeyo mu mirembe ttaano ffe tulina difensi era waliwo akuuma kati tewaliwo obuzibu naye maana embizi ffe ze tulinako obuzibu maana zibunyisa nnyo geto zitulabisa mbadde njogerako ne rasita wano nga tulina kyetwogeramu n'atugamba nti abaana bakera ku makya abamu ne babafaako tewali nnaku lwe baali bakuziriddeko ogwo ku mulambo ku kyalo era kyekyagwe ng'oguzira otya ttaano nga ffe tugulese eyagoba omwana olaba maana tuba tugenda kulabisa ttaano obutooke biki byonna obuyumba tubukonekone tumuziike gwate oba maana tewamudde panaawo omwana abaana babaleeta tubabeereremu ate tobawadde buyambi ate mulese mbwe wuyo agukoze mbwe ate mbuna taata mpalira taata mpalira maama mpalira obadde ki gwe n'omulambo ogunyiigira era tuguziikawo ate naawe ne tukuba gwe muzeeyi
Nebi wani netubi tuwalo wadesi. Kulava mkasera kukufiru. Wani wade mkwata galira wamu. Ngonyiga obu jiza. Kugambie, bionatu vikulako. Bwekuba ngambu ukukanya. Netuja netugamba mzei anti omulenzi agukoze. Tugena muzika wa mbuwali yao tuwa kuru. Na yeka tigwe walida mbuno zidididi omula mbotia. Kunyela onja katitu. Wetukanya neyo bato ya gala kunyela onja gane mbate mwa gala baleka na fetuli organized okusinga maje gamu 7 vya dala na agezeko bikola mungeri endala kale kwe gamba si gambia yimu 7 tugeza ako mbate nyizo kuga fetuwe nkana wetu ti mbate gezeko woti wachitegela Nenga, tewali nyo cha amanyi kwe totia, tubuze kwe vyo ya gala. Ok, jaja. Accountability. Yoku weiranga, omuntu okuva, oba oku weiranga munga mati munsawu. Yomuntu nga afunye obuzi. Ente kateke yomu waka gonda gwanango vude kwe trillion zo uliaze kwa ogera. Yamu yebele itia. Mane, ya fela na fetuaji onzi kange ya M7, tena tunuluamu. Kubango inzo kujitunula muna enotia. Sanao? Walai, kwa wala M7, tayagala tunula moye. Na ye, account ya fengo vodo jitunudekwe, ulusi otiamo. Waliwo werinya, waliwo wekanga, temuli ya denechi kumi obadechi. Pesao? Neri nyane kaa katitwe tutojivali lilatana. Baba la sete nga mtu kudemu inda. Yes. Nivate matema. Yes. Netuma ya gundi ya inebi zibu benji nyo. Kubanga na fetuli bantunga abalala. Tuzala tuina abana. Chidinganga wola bono chaba dage zako kula gawano. Umutu noba neye nyumba yonga sente wa. Tinzo ndawa wano. Naita mkoministri waji. Mkoministri. Tegede, kwa so mako chitegede aji. Mko ministri, jemotu, nine ngeri jenja galo chiteka mune nchi laba nchi ya mulu zungu. Tuli era yaba ntuwa abo. Ngeza ako chireta mumbe era ya... Mwemuni na chemu wakala, chemu tegede. Kaso, kema lufune chamu, nizo kugire chamu. Mbade kubuzo aso, sobo jimpa soko kwe chitufu. Aso, kompe chitufu. Kwe chikule mia? Chimemi. Mko ministri, jimutu akula wangu ine chichonga tache gomu. Atate gire mbira ni baba yara atasumbu wa mungu. Tegede. Tegede. Ochile seburu onji. Ochitegede hawa. Ndi. Chamu wa chitufu. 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 Alaba kuchawa, alaba kuwaka. Kwa mwenzo kuwa nebibyo, ngobidi ya huli ngatuli ya atawa. Na utamuwa. Sikiza ino kuyomba na ukunyika na iku bibyo. Yes. Katika mga antuzi ni mkomisara, mkomisara kufako. Tege? Yes. Kati zina mze, chitangi, sina malari. Kwa ina malari wakala? Bamo buza kugwamini. Bamo buza hau? Sina malari. Niku ya kustuti miaka 13. Tege? Katalike buwaisi. Nzino kubula kapali, nzino kuyiyo sumoti ya. Kategedi, mfunye? Wete kumumbiri, tata tumula wako ni mama tukulaji. Nintuba na akatali. Walu kutuba akatali, miaka janga avili nganguze kuhede ni poluti. Tualo nsamu. Kategedi, jijiri ya ulunaba na basaku. Kategedi, ati zini mulala. Katibia mubira, na chiteke de mama. Nekati wenji miri debe, mkulaka wenji miri daba njimeni njaka. Na usuru kunyego, mbabi yota nakula. Oya ukana. Chiteke de? Yes, kukato kulaka na mayomba. Ya ukula gezi, chiteke de ntifabako. Abe getu tuakula chi. Akuliriza, gweni na ye, ageza kuwa tenga. Ni mburi leo nao ya gara hao. Uyo nga muto, miaka vili muetana. Uwe ngani muto? Wano. Chidabi? Wano mayumba. Tambu za. Zizi nyumba ze. Zeyi kawadua. Zizi. Soko dema de. No. Elwe. Adnira. Atao. Wano. Awe mabika awo. Wano hati wanda. Zeyi ya kemeka. Kando ya sento. Jidabi chi. Katitaba bani mugula anguli. Zivatu wangabuwi. Gulo mwakati?
Nizo kwa chinda munana. Katume baba sajia vamo abatu wako magezi. Miaka njirazi. Mweza tumenka na nanga hao. Yes. Kwa wale kutuku bandage. Neda. Ani ya anku za mga mesina. Yes. Street race. Street chi. Na njaga. Miaka kukulisa na chi. Yentu machinjaka lukura chona. Sina gwenevu zako ni mpa uli chitufu. Mchimuite chichamu. Ukategede. Mkufuna. Chimuita chi. Chichamu. Bate chivita chitufu. Chitukuri ndi. Ezi nyumba zola be ziliko emiziga abiri ziliko 20 pieces respect you get to you stigid uyo muzeyi boy ziliko 20 pieces jazira uzira buru gaza gaza geto nyiga bwe switch muri kimuko ekiri ubuziwa stigid mali cho amakaze ufunye ukategede twagala nyo tubuza kusinga fukubu ukategede ufunye kati njagala uteke mwa banyenja kabagwawa badimba mwa bachamu mwa mwa tufu mwa basoma na batasoma tegede eh babu twali kifananyi ikirala ngate muri munawe kifananyi ikirala teka mix yes kifwe tujja olina ala bawanu nanda babwini ngate ni myawe kuzi niye gomba kuteka mwa manyi gicho tajja kula Katenge yes. Si jang bampese. Kama tujja kuchiringa tunyimye mbuzi bwe mwadde jakola ki. Yagenda. Eh? Yes. Banga matika ti kino kibula mwa mwa pulana. Enzo kuba iste yao echanaga aya mukomunisi mtu 40 feet. Onda iseo. Tenge mu kimuta sibula. Kwaza. Ekiri kwanzu kyana yo nokuba si. Kunyambera. Kunonya bizibu bivawa. Mm. Tenge manya ti bivu bizibu biri mu bitono nyu. Abasinga ero gezo kulanga twesimbye ku musajja. Tumulemedde mu. Eto yuti. Tumulemeddemu obato biraba nakati bataddeko aba batiri agenda nga jino yenna kubuka Uganda ogenda wodde wekiri kati awo kuze nkomi awo kati otegedde embeera zaabwe zeyi neyanziza neyanzege okwatenga oshalinzeeko nange emboozi era nzikiriza nti abantu balina ekifaananyi kye bafunye n'ekyokuyeetinza eri ensi okutwaliza ewamu ofiiririddeko okwo ku baana nga babatutte mu makomera Novayo nogenda mukomere tali nabalwadde nabasibiddwa waliwo abana abajja waliwo abana abajja nga yawaddaka yiriba nagwa mukinya emiguru nejikutuka waliwo bebajjanga bamutemye majambia bisegera waliwo abajjanga yazene bullet mukuguru yabadde kalaka asirizanga waje nomusaba ne bamukoba liryo bamobina 5 najja nalyo waddechi tagamba kondi ayi banani kati atene ne mutitiba na waliyo abasoma ebyogundi disokola mukubate mujja mtu alamo dwaliro wabaye mbizi wano mulina yo na basoma basiro kusika yito ubadde kitano tulina sebo nagambye wabawe ebyobulamu wabawe ebyensimbi wabawe akola ku byebyokulya kati n'owe ebyobulamu alina okubeera ataali ng'omusajja azze n'essasi mu bbina ebyaddala ttaano nasokaga tasobola kugenda mundu oyo direct bajja tegererawo kati waba omwana eyajja n'enjeru mu lubuto nga bagimuleseemu ekyambye Ekyambe nga bakifumise wano nga wansi w'ekkondi era ne bakimusokolamu omuyaye na ne batungatunga waawe anti ate kalifomu waffe njaga tukuwayawo ebisadda ne tugaate tolekaana 5 gwe wetu afuwewo afuwe abeere nga anywa kubaffe tuba tumanyi nti oba olina okuba ADA Boba weze oze mu kintu obo inoguma mu 5 buli mbeera yonna kutuukako kati abo baba tulina okuba mu maana naffe tuli bantu bisegeera naye ffe ate batusuulawo nnyo kati kyovaolaba embeera esiikuukamu bisegeera so atuwuliriza ayinza okugamba nenkubuuza ekibuuzo kino ekigamba nti Wejjusa okubeera nga okuyetinza obubinja eri eggwanga lya Uganda oba okyenyumirizaako? Sina kye neevuma oba kye naye ate nze kimpa amaanyi ne ndaba ne nga yanga maana ali sayira ndi gy'anoonyeza
ngate olusi olusi aba mu otuka no chuka kubaye obubbi buno kiba kwagala kintu kati obadde waka ewabakaze ibo bagamba bugambi genda kusomero omwana tomudde panye yona za masada tomanyi yagayiga tomudde panye yadde na za kamira ate obudde ne kusomero n'abasomesa maana ate bandi waddemu ne waba nanga kuzeemu ko time namugamba bakozese kye baagala esegeera kuba omwana ate waliwo abajja mu ghetto naye ng'ekimuleese just ya eri maana siri kubamu ate biki ate ticha wakulaba ate akuleetako gondi ate nga ne ticha abeereyo emmanju wanywa kasigala biki n'akuleetako ate nooma kati abaana ab'ebibiina ebya waggulu bandibaleese ettayimu y'akamira n'akalyamu ayina mmanewe esegeera asobola osoma naye wabaawo ebintu maana mu mbeera wetubadde tujja wano batugambye mbadde njogera nono naŋŋamba nti otuuse oteekateeka okubeera ng'olitayaringa oba okuva ku kyoliko ekyobukulembeze wafunye ey'omulala agenda okuddira mu bigere era kino kiriwo bbanga ki era katya nti kyeki kyansibye nga Museveni ne Museveni alayika yeye tannafuna mutuufu esegeera naye kati nange kati nakirabye ne nkigamba bayanga bange maana ne mbagaba maana kasaba bw'ava mu ntebe naye nga ngivaamu kubanga wajja naye kasaba wafuluma entebe nga nange ngiteera waliwo yanga gwe ntunuulidde agejo bakwatamu naye kati bino nga musaba tanna yeeyugulamuko bw'ati nange baana bampowemu ttaano ngira nkyakitwalaganya kuba maana abaana b'okulira beesiga ngumi zaabwe beesiga biso beesiga kiki kyebabeera buli omu ne tekeye gwe kasita omanya nti nno oba osobola okukuba amaliba genda anti olaba kasita oba osobola okukuba ekicupa yombo bicupuli genda kikuba omuntu ojje oba okubya eddiba lyo lya mitwalo etaano jangu tunyume mukeno oba osobodde kkagwamu nga kano waliwo ajja tuwa mane kwega buli omu netteekeye segedde nanti eyo tebalirirwa nga enagambye nga akawunti ya Museveni teryagitunulamu neyange togitunulamu jajja wammwe jakukuba segeera ttaano atulaba atuwuliriza gweni naye kinewunyisa nti akulira abantu ate abamu benda banga balina ebiwago obanga omutunuulidde yenkananga nze mutono mu saizi naye ate kinewunyisa nti abantu bamukiririzamulokyafu jajja lokyafu okitegeera jajja lokyafunasesetuka anti ye jajja tebamugezaamu akubuulire jajja weye omukuba panci mufo kyokukuba panci oba kiiki azaawo njeru kekambeoyagala olaba wawaatuwulirizaanene omuzeeyi musinza ekibuli nankoza omubiri kumbe ye jajja mullo yandagako nange nenzikiriza okwali okutaasa jajja kibuko ono si yeyatansi yeyantaasa nagawo kyanakireke so tewamuwalana wasigalanga nayiga buyizi nemanya nti kazeeyi era okuva olwo natandika gattako kitegeeza buli omu ali wansi we yamuwutulaku kubanga olina omumanya nti omuntu wakusingako tonyiiga koppa tekiniiki yeno tusoma sayansi na tekiniiki okitegeera kati wensingako sayansi mba nina okuba nga nfuuka kyoyagala kukuyamba enjiga ekyo kyokola ki kubanga kati kangeze muggeto bantu abamuggeto ffe tusinga obba ne smartphone kitegeera kati nekirala kikino buli kimu siriva biki
chota jesa angana mwana wabulijo wanga tuenkana na wana efa ata magezi agafe tukoze sa brain food e, tulie mele yobuongo bulisawa mishitegira akati echandi badenga kangambenti violence jetujina ene wafe tetugumikiriza take take ee temugumikiriza take tuenza agenda mutake nawe take kukuba nga waya mukazi take kukubo baya kwambala ngoye zisinga take kukuba nga yakubera ngo gula poloti take ne kukuba nga kato ino zimbe nyumba take kukuba nga oino kubanga buli kimwo kyagala kye kirimu ze kye yagambe mbumwana feno tukakola tukola ki buli kimu tuina abawuzi tuina nkugambe buli gwecholowoza ko kubanga biebio byenyini omuntu yenyini gwe twandigambye omuyayo yono omuntu ali interested okubeera ekyenja olwo kubanne nze inga tonda bagenda wentu de wano ndaba we bintu ebifananyiriza ake ebuze bizibu yo kumalaga dibwamu muntu omuntu ata malaga looleza ku speed ya waguru nnyo atuuliriza sako na atugoberera wano wendi nine ebibuzo biwededa mutuogera nenga ambisoma ekisoka nina ekibuzo kyenda bawo nga kigamba olutalo lw'obwa super power kiri munda muno mwe tutudde kino kiki ekikuli mu bwongo ero laba olutalo lw'obwa super power tuba twetaaga tumanye dala ani anasinga ku bwongo obwo n'amaanyi go ani abasobola singa gobolo za manyi n'obwongo ndaba okoshoni maka kitegeeza nti ekibuzo kikyaliwo bawagana nofuna ansa ekibuzo sinafuna ansa era kati nkibuuza n'abali ku rediyo obwongo n'amaanyi ani asinga munne ekyo kiresa obwongo n'amaanyi kubanga owobwongo n'owamaanyi olowooza ani afuga obwongo tulaba obwongo tuyinza otwalyamu abasomyeko deni tutwala namwe abantu abalina abali akumanyi siwe tuliawo kati mwe mwegeraga nti abalina obwongo ababasomyeko abali ma office n'abaki namwe abalina amanyi ani asinga kimu kitutawo tuyina okwatagana ennyo nga woba oyina obwongo nga nina amanyi nenkugamba bambi simu yeno nginyambiseeko jamula mpe simu genda mu office bakusasule ey'omwezi ekitege mbuuza lwaki kubanga tuba tutegeeraganye owa office bakusasula omwezi wasoma saasoma saafuna mukisoogo assuming cause me nze nasomako nze kyekyo kyekyanfuula okuba kitegeera nga nina okweweerera ngaate bampa kubanga nze nga jjajja ngamba olina okgenda osome kubanga omuntu muggeto bulisaa basuubira ku maky olina obba nangaova naye tusoma ate ekitegeera kati kyekyo kye mbadde nkugamba nti ogenda okulanga owa office bamuoganizinga nnyo afuna waalawensi afuna biki biki akola biki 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 akola biki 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 tojjasanga mwana muggeto ali rude ogambe mbu kati anyakulidde era muntu wa mubwayisa teri wa mubwayisa ayinza kuba na simu ya miliyoni 3-2 oba baga nga erimu miliyoni 3 owomubwayise oba owewe katwe oba owa natete oba katanga oba owe mulago oba owe kamocha kizibu wabula ku sitwiti za fooko kubanga geto nakikunyonyodde kiringa oba nediiro n'ekisenge oba ne mubeera n'ebibuga byamwe nga mulina ne Capital City kakati tubeerayo nga tulya ssente ffe ekibuuzo ekirala ekiri mwentudde kigamba nti biki ebituukawo ku mubiri n'omwoyo nga tufudde nakyo kiri mu kibuuzo ekyo era ekyo ekibuuzo kigenda buuzibwa abawulira kiki ekituukawo nga ddala omubiri n'obuki n'omwoyo nga biri mu kulwanagana gwawuliriza nkikulekedde 5 beera wamu ebibuuzo bibiri ekisooka olutalo lw'oba super power wakati w'obwongo n'amaanyi ekyokubiri ebifa ku mubiri n'omwoyo ng'omuntu afudde kiki ekibaawo kati ebyo ebibuuzo kambirekere abo abawuliriza 5 bategeere nti nno ne mu ghetto waliyo obwongo era waliyo abamanyi
liba tebachi se mujja kujja tuchitte checho baba njagala kuta kwa nkulira ndozo olabikota nso kungo baba anti kati olaba netake zinkuba tano eh mba nno kunywa buli chiku bacho nana ye bemanga njogera nimpulira nze netake ziba zinkubira komo komo mba nno kwe segera yega nesimye omanyi omanyi tachino kangambe mugeto bajjaja befula abalangira nenga tolaba kati fetu batu bano marachi chalo ya vemba nyo segera tukale ngatonna bakubera boche ngatona manya wacha vimba yes. E, katindero no yasoka nanoma kumbe kumbo no gwana omera yanome bwada kati omuntu webaba amunomera dda oyo nonya abana bejindi oyo omuntu omunengero olagarachi bosi yego kubanga taina simu zaffe atatukubira kuveri kujeno afeiro gendo kula chiriche nagambye ngalegeza nnyo ochegera angwatene kirala wamma zikanchogere mu ghetto tetuina milimu mbuzalo achituli expensive oba kubanga mu ghetto abantu balowoza abayaya abo banywa bonywe njaga ne mayirungi ne omwenge abo mwenge baba je mu bantu bo mu ghetto mu ghetto teli bala uonyo omwenge mu ghetto notamira ne bakutobuza byakubuzeko kubanga baku gamba smoke weed and fly drink and stagger ebyo biba ani abibagamba bajjaja bafebe tusanga mugeta kugamba ono tamira no genda no bekesa no weba kale bakusika mu anti checho chera kuchecho kubanga lwachi uonyo mwenge tosobola kunyakula simu ya muntu no duko kuva waneno nga wetuli pake dinga je wale sekangeze di special kulese nga nawo ise mbantu bamekanga gwegwe tugwengoliaga uye simu ya banange ngoli mukutagala okujja kongoli abadde bano bawanabi ekitegera kuba ekintu bw'okirwamu ofuna experience ze site good day konkoze kibinji ebintu naye kale osobola okyuka osobola okyuka yakola hey. Yankulira mudala gwenga tozizawo zizawo kolene kubanga lwaki ono ebintu bino birimu n'emikisa ate si byakuloga feno mugeto tetuloga bameni tusala abasaba ne basaba musaba abasaba basaba nze ndi musiramu nsala bawo byaddala nesimyo kiwulira ekituufu eno Katonda ate ye tumutya ekisingira ddala obukulu era mbadde ekibuzo kibadde ngendo osomye nga mbaga nti diri omwaka mugendako mu kyaki nayo kizibu eno buli ssaawa kati ono talina mukisa ye kale nedda ayinza obba afuna naye ngaafuna bibiri oyinza obba agenze kufuna ssente ate ne bakuweerako ne kibooko biba bibiri kati yabona abona kati kitegeeza waliwo ba retired nga abuulirira ku banne eyo system gy'olimu ye yankola bweti okitegeera ebintu bino waki gw'ogiyise gurupu kuba kyekyo yabadde omulamwa gurupu tekiri nti wabula baalabanga obeera weka obalonire era kyekitujja ewaka ng'olaba gwe okoddayo ava nonywa njaga ono biki biki n'obeera nga gwe wakolinga naye ng'enjaga kya butonde gwewo owakanya omuntu akozesa ekyobutonde kya Katonda ddala ddala nze nanoonyereza mu Kulaani muki nga siraba wallahi nsobi gy'oba okoze kubanga Katonda singa yakiraba nti enjaga mbi lwaki yagitonda kuba ffe atwagala yatutonda namukifaananyi kye wetudda ku Katonda abantu saa zino basobola okukyuka ne bambuuza eddiini mwensoma so ono nakisebo ne balopa baveeyo eyo mu bikomera byabwe mbu baabagambye simanyi enjaga ewonya kansa sukaali biki tebajja ne bagitukimanga ke abaloodi abaloodi bakirira wansi mbu ate kubisa neuwaya wayo gitegeera nti ate kiba kisufu era bajja ne bagifumba nga mujaja ne banywako kati lwaki bagikima ng'ate bagivumirira mbu biki wabula baleme kwefumba kutugamba mbu nno ffe mu ghetto mu ghetto tetulwala mbu biki tetulwala misujja tetulwala mitwe tetulwala bisomo bu biki ebyo teri yalwala mbu ate mbu nno yalwadde musujja mutwe tulwala misomo bu esegedde kati olwaleero nga njagala kuta ekisembayo
oina timu je wasindise kwa watuli mu weekend tulimo kunyumirwa era weekend abasajja baba bagenze na super show bamanyi bali eyo kati batigomya balopa era onave molisa mboje chiwani beba manyi mana Erencha suadiru nino kubera kuchintu tano Seka muse sife manda ateye wa sande wafe mugete Amana mageze Kari mwebali nye mwebali nye dala Mwenye ala kule koso kwa tesi mwebio Abudeko Shuadiru erao nabajia Tomanya accountability wabachichi specifically bazireta Techeta gavali lila mana Angawo nagambia tebatunura mwaka Aonti ya musaba Nene ila kawunti teri jitu nulamu baba. Neyaziza, neyazige. Radio Simba ye simi ukwate nge wadewe mkwe ye. Sodo kwate nge sharinga kwa kustore ye. Yuhu alio juhuli, deko vote lu juhuli. Juhuli ramana na hele yompolo goma tano. Kwe yoraba ye. Tano wafira bebabana be benka suka. Baba sovolo kutu ukidida kwa simu gezi tane ya kulese. Kati obaddo wakana mugezi bwanga oyayibu segera abana bagezi olaba kati yasoddo ku okusalinkiriza nakutuuka kaira nakuleta mu bantu bisatu okuntuuka kati ya omana ino ku bantu nawe jja kuliko okubukaga bayita sobi wali omuulideko Sobi mana tomu yogira na kotano yabonya nyo batano bange ngate na yo mana yali kale mana atabana wa yagalambo yeye fulambo no zubanga buna atamuka ye mubi atenga akababa akababana bange nenga wakati na ye mana wewe Kuba mugeto no ba snitch mu luzungu mboba mu luga mu luzungu snitch mugeto belanga ono gamba musuza mbugwe wakola nyama nyibo singa banno byongeddera group yoye nyinyi yaletera dala group nyinji okugeza ngo obukola bumuyikira at least bumulekenga apamye pamya bala chimaze chitegera kubanga kankubulireko bwene wo bero mulunji omuno sanga abasiru batano oyinza tukolera ki Unakugana jamwe ngato na ya gala simo na ganja gagarubi ndio no waleti Gogenda tuko lelachi Ogenda wogena tuko le kati ori Echo yachikuli yeti ingate sono Kati ate sobi mubi nyo chofula bayati ata biyatandika Ye fulambo ate ya dawa Na ye katonda alaba Nkugambi kubanga yes Tuweza kubera ngo mwana vawali afunya kasente keo ba msazi wansa. Kubango obuyaye muntu kubanga mugezi. Teba soma. Basoma yes right. Obanchi ite talent ziba inborn talent. Kwanga tuweza kuni mbatano wange mbwe wa mweteri yomubi. Muchikachona. Muchikachona. Obubi buanja ulo. Kwanze bakanzi bambu nongula taka na olo kuboli ya ndabanga muyaye yes nefete batu bela tubino nyeza tutula kubanga tuli organize atiso italo ya mchitegira nechila la chichi no kamanye obubi babu zimbi ebobe njini haba wakuluba no waeva kasaba kubabi batu bebabu kulira Sija genda ndabe trio ningo oziranga tozi sude kwa mugeto nemezi chima mububi kwa mubulonji kakati mana chi na uba zimbi obubi bobe njini yensiyo na Uganda na wabi kati chie ninga tegede nti mukasera kwa sobi uyabiri lange fetu chayo gero obotia fetu chayo gero atotia nti achari wati mbali ngambanti fewanu nabala luteba kubira oma inja kubanga kati olaba fetano fevya dala mugeto wali ekitiibwa kisinzira kize kitya kubanga feno buli kimu tukirabanga Katonda we yayagala kibeere okimanye simu eno mbi nakugambye ko nti se singa tutandika ku byeddiini bave ku bya divinity nze nasoka nemba ku byeddiini njagala ntegeera ennyo Katonda ne mutegeera nendabanga nkyanoonyereza nnyo nyinza kuba wa ddiini ki entuufu Kwenda be dini singa zona zisobya naye nze obusiraamu siraba nsobi gye bukola ki gye bulimu sijja kwogera nga amanyinyo wabula okumanya tekukoma
Ochitegera. Nze nategera mbu omuntu yenna buli kyokola nga weesigamye Mukama oba Katonda oba Allah. Wala ekiyitamu kibaamu empeera. Ababbi bonna ensi yonna y'ababbi. Ngo era jjajja we yagambye. Yagenda gula saati nga bagimuseera oba ye yalaba nga bamubba. Yes. Lwaki ensi yaffe tutuka okubanga esaati ya 300 nga tusobola okubeera ne pamba biki biki ne tubeera n'ebyalaani lwaki tebatuleetera matiri okuva ebwerufe ne tuba tubisobola tobalaba toziraba kati gwe tolabizeemu oloza kasaba agenda kulayirira mu kitabo ki kya Bible kigenda abamwe ebigambo batemoli mugera ba nenga kiki dalanga bitufu byalayira abanyanga bilayira anga bulijo atuloza bitufu nanti kati awo ino kumanya maana tano ntino ensi ya ababi era okutuuka wano naye mwakachinda mwe mirundi ejiwera bauliza lukujukuju walayo tuka wewe neunya Ntuka jyotu simwali. Eri nyale ya kulikukirizo di kugamba uyu. Ade yaganye okuleka. Oyo mu communist. Kati fetu ina embeera ze twa adopting okusinzira abasajja benagamye nti feregi mu ya group yatandika 12. Bana ba 1999 bano. Fate fetu che batugamba che tukola lwachi ba singa mwegatta musobola okukola obubiina bwammeze ne mbaterekera ssente oba n'ofuna ssente zo nga muzeeyinze mbadde njagala funa poloti mbenga gwe naseka nagamba kweri oba ozirina gyantugende waliwo waneeno ki kubanga ebintu bino tubikola lwakubanga ekyo kye batukola tosobola siba mu nvubuka wa myaka 2 n'omusibira enjaga omwaka gumu n'emyezi 8 olw'okubanga anywedde enjaga ddala ddala w'obanga oli muzadde nga yeggwera oya lwaki obeera toddayo wali ku mavivi go n'osaba Katonda n'omugamba enjaga yonna mu nsi ezikirire kubanga mwana tewali amanyi na nsi gweno gye yava nze obeera onkutte bubiro yo enkyawe nkusanga mba nange navudde waka nga nasabye ggwe oba munyama gwange mba ngenda kulya abantu b'osindise kapito wa meka go batademu sha katate kapito nga wachi ngo inobera nga teo yigiranze zendi wo just kukuma na ye nga ja ya kubereramu gwegendo linonye olirete teri yo byagamba ate kapito byebichita ofuna obuzibu enzo ofuna obuzibu si lunaku lumu buli lunaku ffe mu ghetto tutereka ssente z'obusobodde muteekeyo oba mu sayansi wo okitegeera kubanga abantu eno mu ghetto batusuubiramu emize emibi mingi naye nga emize gye emibi be bagitutuma kubanga abakazi bano nange mbaagala naye abakazi babi okitegeera atakumira mpera kunkumire neyanza nnyo neyanze geka nkuleka emirimu ogiro gikunkuba nkulabe otandisa emirimu ate oŋŋambye eno yonka olina speed bwetutyo bwetukola abayungwe ne bagamba masini muzijjawa kyekyo speed naba yampitirivu nnyo muganda wange bale nange nesiimye baka butuuse bulungi nnyo n'abantu nsaba ddala bamanye nti ddala bonna abantu betugenda okulaba oba bafaazi oba biki nga ddala ekitabo ddala omukulembeze ekyawandise tugenda kumanya 5 era naffe tumanye nti tulina okweyongeramu okubba Nemulowooza kati ndi seefu ntandise
Baba akati chidiwe chitemajewa ngenze ninaka message kenja galo kuwa ba ghetto youth ba ghetto youth ya baina talenti za mwe kagobenga ka wote kamu ochitegera nechila labaze iba fete mutia wabula mugeze kutubulira okutubulira okusinga bano bajjajja baffe mu ghetto kuba sibe batuzala ne batulaga wanulavu esinga ko ochitegera naye nga ate weunye wachiwe malofuna sente muzadde wanga ayinzo kunesi bako katika ngambenga banji benyinzo bagerezako abamu kambi balekere nabo baba kolechi baba gamba labireko bagaye wabula negundi kubanga obubbi si muze nti oli abadde ni mu group eno te woba tosoa kubale tugete bagenda kutwala kubba ate n'obubbi bukoma obeera olina kyoyagala obbe okome awo naye lwa kubanga teri amanyi ntuuko kyova olaba tusaba nnyo Katonda okitegeera kyekiri biki ebituukawo ku mubiri n'omwoyo nga tufudde okitegedde biki ebituukawo ku mubiri n'omwoyo nga tufudde kyekibuuzo ekyo kyetulekedde eri omuwuliriza atakumira mpeera abankuumire kulwa Katonda n'ensi yange byebyo nno bakubiriza subscribinga nekubiriza okusharinga nekubiriza okomentinga wekibanga kisobose mu ngeri okwatenga tuwinganya ku magezi mu mbeera yonna yonna esokwata tukwatagana ku mukutu gw'Eganda byogere tugamba tuli nawe mu buli mbeera ey'okunoonyereza ey'okuvumbulira ey'okugatira kokola analysis tubeera fenna nze kakalamde ansa kulakutanesi yange Uganda atakumira mpera ku nkumire subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.